ne nyimba zisenge kamulala nnyo ng'abagenda bakawaana babalimba enegwe banyumiza kona yakugamba anteyo ne wakitaawe naye mmanyiyo kisango kyomanya omusajja taata wa kaffeero engabe eripanya abasunga ng'omusujja ng'era ebyokola bye byalemye okuzuula sebo bakwa ensonyi ne bagaana n'okuswala oli naajyoteka ekimwanguyira okugamba baakakwa ensonyi be bandesa akapaalo ngamba bantu bano abayinza ommanyira olammale kankulindemu omala okuwera nga n'owekirawuli ogira otabaaza nze bamanyizi be banzukusa akabanzi era nazzelwana naye kansooko yiyo nalindoza ndijenjirye gitusa n'abakesi kuguno gwamanya getwakoze natidde gwasinzeko ku buzibu emisango bwe mutyo bwe mwamanyira ne katonda ne mutaku mwana w'okusamba nga mwerimbiikiriza mweriranya obwakabona mu yeekaalu z'enzikiriza oli akugambye nti katonda yansala weno wakana n'otuuka n'okulwana nga beesipiina b'enyumyako enjuyi zombi ez'obuganzi n'ez'obukyayi lumundi mu takisi etambula tuteredde bataddeko awo ennyimba za kafeero ako kwa Lucia kawala kakinyoozi ne kamwintu kaabwe k'enyumya mu bantu ngo kale ye yali ansabye obufumbo ne ngana natasiri ku mpeera z'abatongo tunuuliragana kafeero ova mu takisi neweegoga byewalidde nga konna kambalakava okuzika maama murumakisa olukuusi lw'ekijwenge eneene busafatu obubuunya akafuufu awe kataalutuuka mu ngo yamanyiwo kwewuunye nga negwe nkwogerako tekamumanyi kyokokyoka eri yanjuza okulwana nze bamanyizi be banzukusa akabazi era nazzelwana naye kansoko yiyo ne mugoroje okuwoma nga mugenda muli ali ebyommanyira mperumaaruma muligaya n'ebikweno mmwe muzunza obusamamyo bw'emimwa ate langi yommanyizi gigenderere nnyo nze njigeraageranya kuyeddemeezi ankulume ewuwe nga wanga taketake nayingira ewuwo nga wa kikuusikuusi enga mifaanana yoyo gwazza ommanyira mweyerimbika olwo naseesa obutambibwa ommanyira atusi y'okwefaananyiriza abakwanwa walabanga bigwana mu kafeero nz'abakazi tekibangako kizibu kyange ekizibu kyanga bammanyi bakimanyi enewe mbaganza nsogera mbayimba so si mmwe buwala bw'abakinyoozi bunaabutunulanga katonda bwatafwako owaffeka ku maddaga batabaala omuntu bw'oyitiriza omuwa emirembe bakomo ne batutuuma embula bwoya nga bakusanga okuukanyose n'akatuyo bwe badda ebbali kati oli abamenyira bakuba semukizinyi ne batumaala etutta abasiiya kimbi twetakulira se batulumba newaka batutazaama batulondoola engeri etulinnya akabaati batulumba newaka batutazaama batulondoola engeri etulinnya akabaati n'egyokyadde bakokona beeyiganya batabaza obusamamyo obumanyira amuntu feeko ffe simmwe mwatuleeta mulyoke mutugeraageranya okututabulanga kubanga saala birungi asula mu kalina ekyo kivunaanya kafeero okusula mu lusiisira nga mulindwa muwonga asula nabyajwa ovunaane mukaabi okusula emaganyo nze nno n'emmere gye ndya bagituuma bagiyita kibagagga beerumyanga muwogo n'ebijanjaalo ng'emmere yange sanga omulamu nti namenya eteeka yeggwe bw'oba weegongerimuko akafeero lwaki mu njogera zosooka ommanyira ng'abakazi baaliwo okuganzibwanga gwe gamba oli nti minakupenda naye ate okusooka okuvuma akafeero omukubuyanga akologamu nambisejja ng'abo bavuddeawo bafadde n'okukaala
Ababi ingi samu tata omudongo Chokaka sakuru bakweru siyo manjira Okunese nsegurira kumtekise zireja Okudai ombisi kunyo musai bantu Kulioke munzi inga makona kecha minu Chongwa changa kowe mpanga mugudu Oba mwe mkuna mulisa kuma wanina Nini bamba wanje ukevi suja Enga jesima njide ndagaba mayo Enga bamba wanje ukevi suja Enga jesima njide ndagaba mayo Kari mchala lusia Yere yone wangu bante tumwana kuwana Banange lusia mbangura zao Yeka lioka wa soka neka mwanju Enkoko nembu abise nguka waka Lusia mwa somo neka mwanju Nemese busizi zivuka vuka Kavinyo nenganga kazi yopia Kweka kusunuri na mataga kwebisenja Habange nga muka anda vitekeyo muka gamba Ngamba kapingwa kana kashinyozi Nga muka anda vitekeyo muka gamba Nti majira chiyozi paku kapu Wama warumbe zaya tukura buati Papa wa sajamu tukumburo chiyozi